z'omulimu banna Uganda gwe bantuma mukoze mu parliament kubanga butunulo lwa leero ebitundu ebisinga biri mu kibululu ebisinga biri mu darkness amasanyalaze gakayosawa busawa we gakaye nakwe biri bwe gakuyamba ne gake wiki mubera ba mukisanyo so ensonga njirese naye kwenjiretedde naye wuunya Ruthi nankabirwa nga 27 omwezi guno lunaku olwokubiri mu June namulabye ng'ali e South Sudan ali ne minisa weri era nayo wa energy nga bali mu kusayina endagaano odaiza mu M7 nga amusindise nti basayininga endagaano bagenda kutunda amasanyalaze eri eggwanga lya South Sudan kyokka nga wano bannayuganda bakaaba nga bannayuganda amasanyalaze kati bagayita kasanyalaze kwe kusaba anankabirwa ajja annyonnyole paalamenti alete n'endagaano mulimu biki kubanga baabisayinize ku lwa bannayuganda ebitundu ebisinga mu byalo amasanyalaze gali ebitundu ng'ana ku 10 kitegeeza ebyalo byokka byokka nga gavumenti yateesewo provision ey'okusaasaanya amasanyalaze gano mu byalo byonna n'amasanyalaze agaliwo bannayuganda basobola okugakozesa ne gagwawo naye kati kye tulimu kya loosi nnene nti bannayuganda basasula looni gavumenti gyeba yeewoze looni eyo n'ekozesebwa mu installing amasanyalaze damu zinyingi ezisimiddwa damu zezo zifulumya amasanyalaze they produce electricity naye ate bagenda okumaliriza ng'abantu tebagalinaako access